kati tudde ku physical damage olaba asikali nga bamuyuzizza emimwa bali bantu bakulu olowooza omuntu wakubira okuyuza emimwa abakkubye kyenkana ki abakkubye nno nnyo abakkubye nnyo oluusi ayinza okukuba n'ofuna permanent damage ku bulamu musajja asikali ayimirira mu musana afuna 2025 omwezi omukubi olubale ennaku ezo zonna tagenda kubanga akola owandegeera ezo n'ennaku tagenda kubanga akola kyokka ne waanaddamu okukola osobola okuba omuntu wakubira n'oyika emimwa n'ennyindo bw'oti aba akubye nnyo omutwe asobola naye ng'ajjola mwoyo afunye entaano bleeding asobola naye ofuna permanent injury ku kawanga nga yetwala bakasirye wano tiyagasi we yamukuba kati ali mu America naye asikaali agenda tuuka ddi mu America. So ekikolwa ekyo ekyokukuba abasawo oba okukuba omuntu yenna kya kisiru kinyiiza kirina permanent injuries zosobola oteeka ku muntu nga tezirabise mu taimu eyo ennaku 2-3 wabula zisobola n'okudevelopinga after omusawo oyo oba omuasikali n'awona naye agenda owulira nti omutwe gutandise omulumirira buli kadde lwaki baakwasa akawanga tekalagirawo naye kagenda kamementu kampola kati nno gwe omusango gwa assault musango munene nnyo ebintu bino eby'eggaali okulowooza nti eggaali kitegeeza kutulugunya bantu eggaali erina kuwa security. Olunaku olwaleero nja kugamba nti Nsambya Hospital emujje Kalabba olw'ensonga abadde batankana enfa ya Joram. Nsambya Hospital abamu nga bagamba omwana baamutuusa mufu omwana baamutuusa mulamu omwana baasooka mukola bintu ne balyoka panga akabenje oba omwana ddala yafuna akabenje ebintu ebyo byonna Nsambya Hospital etuyambye okuddamukko ku bimu ku byo lwaki akulira Nsambya Hospital Dr. Sekitoleko yavuddeyo n'alaga nti nno Joram ono we baamutuusiza yali mulamu ng'era ayogera bulungi. Ekyokubiri omusawo kye yannyonnyodde abafango ndi betugezaako okuddamu lwaki mwamututte mulago omusawo yagambye bingi nti nno eno incident yali ya musango traffic offense oba ekintu kyonna ekirimu criminal investigation balina okuwa omulambo police esobole okubeera nga ekola investigation zaayo nayo byebya postmortem nti gw'ojja kutwala omuntu mu ddwaliro nti mulwadde naye senga omuntu oyo bagamba nti abadde alwana ne mukazi we n'amukuba n'akola ki kati amututte mu ddwaliro omuntu oyo waafa balina okutwala omuntu oyo waaba azze nga ddala waliwo something criminal ku kyo incident yonna balina okumutwala ku poliisi ekole ripooti ebikonde bye wakubye omukazi oba ensambagere ze zaamuviiriddeko gwe bakuyungeko mada si nti yafudde bufi wabula omuntu azze nga mulwadde bulwazi nti olinaawo olwadde oba musujja oba olwadde covid oba olwadde ki woofa omulambo gwo tebagujja mu ddwaliro woofiiridde bakola bukozesi our report ekyatwaziza Joram emulago being this had something to do with criminal accident okitegeera walina okubaawo was the accident genuine was it a fake accident. Nana Hub Mouthwash ly'eddagala ettuufu lyenakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyo gwa gasannyalala bw'osenya obvamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya. Musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنزي هادي ياسين تزا أمسوني ودوا مكولا كميسانغو بلالي آبانا قوايا لمو كزالا أبنا أبنا أنوني زوبو فمونو بتامبلا مؤمنون دي جونا أكابي وبوافو أتاينا مريمو يبزبو إبيا مكا إبيا مالي ومكسا يغيندي بلا يوكولا توينا مريمو توينا مريمو نسانغي بوالو غلام بكوبة جينجا أصبولو كوكبا كنام بيزو أليه والا أصبولو يتاكواتساب namba zangezo zola bakusikulinyo
Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. We kuate Almutawa Enterprises Limited. Tulina proti ya zenja ulo. Entekite kuburunji. Atenga ne bei yazo. Esubu kila dala. Ensonga zoneze taka. Wamuna ukulikula kulanya. Tuzikula ko. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa. Obukula bidire nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba kuhoima road. Nasa na municipality Wachiso District. Esimu 0753 3 9 nya mukaga m. Oba 0705 9 9 3. Tufuna ku WhatsApp plus 9 3 3 8 8 5. Focus 360 the final channel kuori ngabuli jo nyongero baji katwa tusiba ko Almutawa Enterprises Uganda Limited abanafa ba real estate ngauli dakalango nana habo mafuashi basawo bakamwa gwaino buzibu na ngabuli mukama senyesa nana ajja kuba chimala nawa atanafuna osobolo mukozesa nana ono na kuyamba ko ku protection haji asini chiza ye musomi wa dua gwaino buzibu ebyenjawulo ngaweta go kusabira ku dua katonda inabe ya waamanyi giza ko haji asini chizono akusomere ko ku dua emberebe nga eterera ona ko rwalero buli wonda bo bomu banku washu ya feje bayita from my point of view yeshoje tuba tukola irango lonako rayo tuli kunsonga za alien skin uno nsambia hospital emuje ku Kalaba nsambia hospital emuje Kalaba lwansonga yeke nyini we yali akwatibwa banga atwalibwa eruzira aina akantu ke yakola na gamba guno tugenze gwa Kalaba so olonako olwalero anja kugamba nti nsambia hospital emuje Kalaba olwensonga abadde batankana enfa ya Joram nsambia hospital abamunga bagamba omwana bamutuusa mufu omwana bamutuusa mulamu omwana basooka mukola bintu ne baliyo kapanga akabenje oba omwana ddala yafuna akabenje ebintu ebyo byonna nsambia hospital etuyambye okudda mukko kubimu kubyo lwaki akulira nsambia hospital Dr. Sechitoleko yavuddeyo n'alaga nti nno Joram ono we bamutuusiza yali mulamu ng'era ayogera bulungi era ne bamukeberako ne bamuteekako ndowooza kyenyinza okuyita nga first aid emergency kuba bamutuusa ne babagamba nti yafunye akabenje of course oba beera bagenda mu emergency ate emergency era waliwo ebibuuzo byazzeemu kuba abafango ne bali bagamba nti babasaba ssente ye n'alaga nti mu emergency situations nsambi hospital oba nti eddwaliro likakatako okuwea omuntu okumutuusa mu stabilization condition terimujjanjaba kumumalayo naye erimuzza nerimustabilizinga ngayo munoonya ssente ne bagamba mugende munoonye ssente era ndowooza kinnyonnyola lwaki bano bwe baleeta omwana abaamala ne bavaawo ndowooza bagende baleete ssente nga ndowooza bamaze omukebera okumuteeka mu stabilization condition okumustabilizinga kyenyinza okugamba so kino kiddaki waki ngambye nti nsambya emujje gwa Kalaba ye kenyini nga we yagamba nti gwa Kalaba abantu batankana akabenje ka Joram ddala Joram yafuna kabenje Joram yatomerwa Joram yakola ki ekyabaawo kijja olwa incidents ez'enjawulo ezefujjo ezirabikiddwako kabira awo beekuba mu spiraling ebikonde ate tuwulidde batomedde bajjo so kino we kyajja buli omu yali asobola okuteekawo kyayagala okusinziira nga ku mawulire gabadde gatambula eky'omukisa omulungi akulira nsambi hospital ayogera nti omwana ono bamuleeta mulamu so abadde babiwungeesa eŋŋambo babadde bakola baziyita ki fiyoreki conspiracy theories nedda omuyimbi ayinza okuba alina kye yakola buli omu abadde atunnyonnyola akabenje okusinziira ku ye abafango ni batugamba baali mu nnyumba kyokka ate era mu bafangoni abataaliwo ku crime scene wa mu kabenje be bannyonnyola kino kye kizaayo bulijjo obubenje nga bugudde ku kkubo abazze okulaba be bajjako ripoot bamujjukira akantu they were coming so abajja aba bazze okutaasa oba abataakiriza bakunyumiza akabenje nga abaalabye firimu nti babaddewo n'amaaso gaabwe nga batunudde mu luguudo akabenje kabeewo yembeera y'emu eno ey'okufangoni bwe bagamba nti bonna baali bayingidde kwebaka ate narration eziva ku fangoni
okusinzira omwana bwe yafuna mwaka benje zivaawa so abantu baadde batandisa okuba conspiracy theories buli omu ng'alina ekiki kyateekawo abamu ne batandika n'okugamba ebintu by'abayimbi bino biyinza obaamu n'okusaddaaka biyinza obaamu kiki oba bafunye butakkaanya na at least omusawo agamba nti Joram yatuuka ku ddwaliro nga mulamu ekyo kibeera kiweewula ku kazito akabadde kateereddwa ku Fangoni Forest okunnyonnyola butya Joram bw'atuuka mu mbeera eno kuba senga yalina obuzibu omusawo era yandigambye nti bwe bamuleese yagambye bw'ati si bwe kiri yandigambye nti oba bankubye oba bakoze ki naye kennyini agamba bafuna kabenje then enfa ya Joram yafa ki jjukira buli lw'ofa kubenga ofunye kabenje kubenga olidde ki kubenga okoze ki abasawo bakola postmortem report okulaga yafudde ki okusinziira ku Dr. Sekitoleko agamba Joram yafudde olw'obuzibu yafuna ku kataago akataago kabeera wano mu lubuto ndowooza emmotoka eno wedde emabega n'emunyigira ku kisenge yes bano bajja ne bakugamba nti omwana yali mulamu twamutwalako butwazi olaba impact y'ekisenge nti kigudde nga kirina gwe bakitaddeko tekasobola kuba katono nga bano bwe bannyonnyola mbuye yali talina buzibu just omubiri gwali tegulaze buzibu but ekintu kyonna ekiriwe wall fence okugwayo ng'emmotoka egitomedde then gwe ate omuntu abadde wakati w'emmotoka ne wall fence tolina bw'ojja tugamba nti nno tewaali buzibu waliwo obuzibu naye abantu abamu oba ebiseera ebimu wabeerawo akabenje abantu ne bafuna internal bleeding oba impact eyo eba ebatuuseeko neetaala lya skin eno okufulumya musaayi so Joram yafuna internal bleeding eyali kataago okitegeera akataago ke kafuna ndowooza engeri gye bayimiridde height y'emmotoka eyo ndowooza akoonebwa nnyo mu lubuto so n'afuna internal bleeding mu kataago ekitaalabibwawo because buli body part erina reaction yaayo okusinziira ku musawo agamba akataago kano kasobola okufuna internal bleeding naye ne katayabika wabula ate we kanyeenyezebwa oba ne kakola katya kasobola okwabika omulundi gumu sibe musawo naye okusinziira okuva ku Fangoni paka Nsambya ndowooza waliwo distance awo waliwo akaserengeta awo buhampu biki so akataago kaali kakutte okuva awo na ku Fangoni kayabikira mu ddwaliro oba kaali kaabika mpolampola ekyo nakyo at least batubuulidde ekyavaako omukulu okufa gwe omuntu ali ordinary osobola okugamba emmotoka yamusse kyokka teyo omusawo asukkako awo ku mmotoka n'agenda ku body part kiddala eri munda eyaviiriddeko obuzibu ono kola ki okufa fenna twalaba emmotoka oba twagambibwa era netwamanya ekisenge nti kigudde era tusobola okugamba nti emmotoka yasse Joram wabula ate y'omusawo awandika ripooti ye agamba emmotoka yamukoonye wabula akataago ke kafunye obuzibu lwaki ekintu ekyo kyetaagisa era omusawo yannyonnyodde n'alaga nti buli mufu afa balina omukolako postmortem report erage ki ekyamuviiriddeko okufa one bategeere tuli ku story ya Eva naani eyo gye twaliko Eva ne Kato abamu nga bagamba Eva ayinza okuba yattibwa oba yakolaki oba ne bamupangira akabenje babipanganga bulijjo wabula omusawo yasobola okukebera n'agamba wadde omuntu ono balaga nti emmotoka yamulinnye naye ate twasanzeemu obutwa naye ate twasanzeemu kino mu mubiri so awo postmortem report weyambira ekyomukisa omulungi eno yeeraga nti omuntu ono emmotoka yamukoona era akataago ke kafuna internal bleeding bye baakatuwaako ekitegeeza nti akabenje ddala genuinele kaaliyo si bwe kiri genuinele akabenje kaba kaaliyo so awo mba ndabanga Nsambya eyambye okujja alien skin ku kikaliriro oba ku kalabba si bwe kiri bwe kiri aba Fangoni okugamba nti nno alien skin yagambye temumusala temukola ki bw'olirwofa bw'oba buli woofiirwa omuntu okola postmortem report erina okukolebwa wabula kitegeeza kubaaga muntu era toberanga eyo n'olowooza nti bw'onoofa gwe tebali kubaaga oba ofudde musujja oba ofudde ki abasawo balina okukubaaga bamanye nti omusujja we gwamulumye gwasinze kuluma kitundu ki
basobole okufuna eddagala kwaba balijja ng'omusujja gukalaki gubaluma. So mu incident eno eyajjolamu okutomebwa emmotoka kati baazudde nti impact kaali kataago akakolaki akafuna internal clotting oba internal bleeding. Kitegeeza omuntu yenna omulala bwe bamutwala mu ddwaliro omusawo alina kwatandikira nti kebera akataago kuba ekyaba kiyize kuba obubenje tebusitopingibwa. Wabula abasawo balina buli lunaku okubeera nga baupgradinga kisenga okwonebwa bw'oti n'otwalibwa n'otabulidinga waliwo kye bayita president eba ekyali kibaddewokko. Omusawo ajja kusooka ku luno akebera akataago kalamu oba sikalamu because ategedde waliwo eyafa nga emmotoka emunyize ku kisenge yakosa nnyo akataago. So abasawo wadde baba baasoma naye basoma buli lunaku kyobola bwotuuka ekiseera ne bagamba omusujja tegukyawulira ddagala lino kati mu mire lino. Lwaki omusujja nago living organs oba obuwuka obwo butuuka ne bwadaputinga ku ddagala eryo mu mubiri ne bukola advancement kyobola bwogamba ebiyenje mbifuuyira ine ddagala terikyafa maama w'ebyo ebiyenje aba yalirya n'abibiika amagi ago galimu eddagala eryo oba okitegeera kati ligenda okujja libanga part of the body kyobolaba ne kampuni ezikola eddagala zigenda zikyusa ffe twakuliranga waliwo ddumu kati waliwo bbuumu oba waliwo nabiki ebirala oba katta nyenje oba bikiwa ebityo bijja bikyuka. So ne mu kabenje kano abasawo okusalaasala omuntu because abana bafango ne badagamba bamusaze bamujjamu ebitundu by'omunda wo buli afa kasita bakutwala mu ddwali balina okusala okuzuula bwe wafunye obuzibu buno ki ekyasinze okukosebwa okitegeera. So teriyo omuntu agenda kufa bakole postmortem report nga tebamusaze. Ekyokubiri omusawo kye yannyonnyodde abafango ndi betugezaako okuddamu lwaki mwamutute mulago. Omusawo yagambye bingi ndi no eno incident yali ya musango traffic offense oba ekintu kyonna ekirimu criminal investigation balina okuwa omulambo police esobole okubeera nga ekola investigation zaayo nayo byebya postmortem nti gw'ojja kutwala omuntu mu ddwaliro nti mulwadde naye senga omuntu oyo bagamba nti abadde alwana ne mukazi we n'amukuba n'akola ki kati amututte mu ddwaliro omuntu oyo waafa balina okutwala omuntu oyo waabazze nga ddala waliwo something criminal ku kyo incident yonna balina okumutwala ku poliisi ekole ripooti ebikonde bye wakubye omukazi oba ensambagere ze zaamuviiriddeko gwe bakuyungeko mada si nti yafudde bufi wabula omuntu azze nga mulwadde bulwazi olinaawo olwadde oba musujja oba olwadde covid oba olwadde ki woofa omulambo gwo tebagujja mu ddwaliro woofiiridde bakola bukozesa our report ekyatwaziza joramu emulago being this had something to do with criminal accident okitegeera walina okubaawo was the accident genuine was it a fake accident ebyo byonna babisobola bikola nga waliwo ne poliisi. So kinyonyola lwaki nsambya yatutte omulambo gwa Joram emulago era ne ngamba si Joram yekka abantu bonna abafuna obubenje abantu bonna abadde mu bintu nga biyinza okubaamu crime investigation omulambo gwo gumaliriza guzzewa mulago. So temugamba nsambya mutwala mutya omuntu emulago ffe twamuleese nsambya bamukwasa poliisi poliisi yo netwala wa emulago okitegeera. So ndoza necho tyo kibazemu ku nsonga lwaki Joramu yatwaliddwa conspiracy theories nyingi buli omu abadde agamba omuntu ali mu motoka distance wakati w'ekikomera n'egundi emotoka eba etya ku impact yesuula ekisenge nga terina pressure ndala egyoba muliro oba ki era byonna biri subject to opinion ate kisoboka okubeera emotoka size ki kuba seboloole esobola okudda emabega ka distance katono nnyo weekati n'esuula ekisenge ate omunaayo wa VTs esobola okwesigama ekisenge kati balina okutunula emmotoka ya fango ni motoka ki eriko byuma ki okitegeera
So ayinza gamba nayo omuntu okubeeranga ddala omuntu akulyawo okumpi emmotoka neeringidako nga tenafuna supidi neesuula ekisenge sayizi y'emmotoka naye ematalinga obuzito bwayo ye sayizi yaayo then ne biki ebyongeddwa ku mmotoka emmotoka za fango nemumanyi bazikola akola tevaayo nga onoogamba nti evuddeyo bweti bweri bongerako ebyuma bongerako zigaadi ez'amaanyi ku buzito bw'emmotoka n'ekifo esobolera ddala okusuula ekisenge wabula ate kyetuwakanya ku bafangoni temusobola kutugamba nti omuntu yafunye akabenje naye sika amaanyi ng'ate w'olufensi ebudde awo mwalimbyemu kyabadde ky'amaanyi y'ensonga lwaki temwamutwala ku kiriniki ekuli okumpi oba okitegeera era y'ensonga lwaki mwamulekayo ekyansambya katudde ku nsambya from my point of view ndowooza awo mbannyonnyodde ku byansambya hospital nakikyeyogera n'abantu questions abadde bagamba abayimbi tetubeesiga because buli kiseera omuyimbi ewafiiridde omuntu ewaabwe buli kiseera omuyimbi ewafiiridde omuntu ewaabwe nsambya hospital efunye backlash jinji nyo okuva mu media muno kituufu fenna fenna bw'oba wali olwazizaako oba wali olwaddeko n'ogendako mu ddwaliro ly'e Uganda wano obulumi bubaawo era abantu banyiivu nnyo n'abasawo naye nga bwe bali abanyiivu n'abasawo bwe banyiigira buli muntu akola omulimu lwakuba ate ensobi y'abasawo ntera okuwa ekizampo y'obasambi b'omupiira defender asobola okukola mistake n'ayawuza si bwe kiri n'ayawuza nagamba abiise ggi kyokka ate kipa waayawuza nga bamukubidde back pass mistake eba yemu yakwawuza naye eri eri mu kostiri so mu mirimu fenna gye tukola fe abamawulire abapoliisi abasuubuzi abazimbi ababazi whatever the case abayimbi fenna tukola mistake mu mirimu era abantu bakomplaininga ku mbeera eyo tyosobola okuwa omuyimbi miliyoni zo 10 ajja ayimbe ku mbaga olunaku lw'embaga lutuuka n'okuba essimu nga teriiko neddako nga abulayo eddakiika 3 n'atuuka leeti ate n'abapapya nze ninayo balala weŋŋenda nina mbaddeko okitegeera ne bakyankala nnyo emikolo ne tugamba nti baatulumizza naye tekyatute buki bulamu naye naye ku mulimu gwe abaala akoze eki anyiizizza okitegeera n'owo omubazi ababazi be baali basinga okumenya rekodi n'owo omubazi n'atandika okubajja n'akulaga ebintu byondi ddala byabajja kumbe mwenna buli ajja bamulaga ekyo nti entebe zo naatero zimala entebe zo agenda okugamba jangu ku lwokuna osanga taliiwo nga n'entebe ze badde wagambye zizo nazo teziriiwo gwe n'asooka yeekwekamu kaawe ennaku bbiri akolera ezizo aba welding we batyo bamakanika we batyo so obulagajjavu ku mirimu gyaffe kiri genero mu Uganda buli sekita kawe bazimbi oteeka site engineer ku kizimbe n'avaako n'akwata ekirala n'avaako ekintu kye balina ozimbira emyezi ebiri oba gumu ne bakizimbira omwaka mulamba laba abakola enguudo za KCCA1 bajja ne batakula oluguudo ne basima emyala ne balwonoona bubi nnyo okusinga we lwabadde ne baluleka awo abamasannyalaze basuula emiti ku kkubo ne bagireka awo okitegeera so kirimu nfe abannayuganda okubeera nga tulagajjalira ku mirimu so n'abasawo we batyo naye ate abasawo mu kulagajjalira ku mirimu be balina okusembayo kebe kooti owoza emisango ne bakuleeta leero omulamuzi n'ajja n'abatunulako bati n'agamba kamba nga mumulinze bakale kooti ya 7:08 mukeerawo 2 n'ajja ne bakulaga nti omulamuzi agenze kulya lanki n'ajja ku lanki n'agamba agambye mukomeewo ng'ennaku z'omwezi wezi naye tubadde wano nga tumulapa bw'abanga ddala abana agenda yingira kooti atugambe mudde nga 17 ekyo mwani kitugambidde awo ku 4 si kutusooka kutulinda ziwera 7:08 ali muntu gambe mudde nga 10 okitegeera so obulumi bubeerawo mu mirimu gyonna gye tukola negligence y'abasawo b'ensambya buli omu alina by'ayogedde I'll put it in a general perspective nti amalwaliro
amarwaliro gali no muze go gamba anti we baba te wali sente tukwata ku muntu chitofu ogo muze we guli marwaliro gonna mu Uganda bayizo gamba omuntu wo tinsawa mukwata ko nga sente bwezi teziweze wadde yono omukulu yanyonyole na gamba bakusoka ne bakuteeka ku stabilization condition stabilize you nibalinde ekiddako but most hospitals bali ne mbereyo abafango ne wade batufu okunyiga kwafe natu kanyiga nyigadda wabula ate abafango niwe batabeeredde batufu the mistake jemane ngamba ndi kipa anga wa defender anga wa yauza golo netanywa kipa na mutasa omusawo walaga jjala ku mulimu obulambu kola ki bugenda atete bulina spare tebudda so omusawo yande badda minimizing nnyo embera yobulaga jjavu kuba yalinga ye final ndio omuntu so mulaga jjalira omusayi ne gumugwamu nafarwa bula lya musayi ndio mutadde ko musayi lwakuba olinda sente chokanga ato osobola omuteekako omusayi kiri omusawo kyagambe stabilize you nabera nga naye kiwundu tonna kikola ki tonna kitunga nga sente bwe zikola ki bwe zijja oba kitegeera ndi bana abafango nibo balowooza nti omuntu waabwe bamulaga jjalira ekyamuviirako okufa it is possible it is also not possible but obulaga jjavu obo okwegayiriza ennyo ku malwaliro kibaddewo sigenda kudda wano ku mutimbagano ntuule ngambe nti abasawo batuukirivu naye nga wenkutandikidde eri nti okuva yonna gye tukolera abe mubazi abe mukozi wa keeki abe ki most times etteeka liba ligamba kola kino naye kabe mupoliisi wano okubira abapoliisi ababbi bali wano batubba abapoliisi abalina emmundu ne bajja nga bayiseewo essaawa bbiri ne babuuza ababba babadde baliwa we are still gathering manpower mubbi kyagenda okulinda paka ssaawa bbiri poliisi lwenejja oba okitegeera so obulumi bubeerawo fire brigade omuliro gwase ate bakoba essimu nti ate ekimotoka kibadde tekiriimu mazzi kati opaking otya emmotoka ya fire brigade nga teriimu mazzi mbadde omanyiyo erinakuba ku standby nti gali we luggwamu nga bajjuzaawo naye bakugambya nti esoose genda kunywa mazzi kati geganywa oba okitegeera so omusawo abafango ne basobola okugamba nti abasawo bansambya hospital yalaga jjadde kituufu obulumi tubufiiringa era nga bwe babufiiringa nabo naffe bangi tubufiirinzeeko obulumi obwo naye ate action oba reaction ey'okumala okuwulira obulumi okuba abasawo ate awo ekyo kyo kyali kibi era ogwo nno omusango kubaawo otutteyo mulwaddewo ndi afudde lwa bulaga jjavu naye okoleddeyo emisango ewali assault how do we know nti mu momenti nga mukuba abasawo tewaaliwo balwadde baafa oba okitegeera tewaaliwo balwadde baafa nga balinda abasawo abo okubakolako muleese ensasa ge mukuba abasawo misanga waliyo omulwadde mu emergency eri abadde yeetaaga omusawo oyo naye ayinza okufa okufa kwe tusobola okukubalira kummwe kerere batera nnyo okugamba wano twagalawo kasirifu buli omu alina obulwadde obubwa obw'enjawulo ensasa geeyo esobola okubeera nga essaawa ze yamala oba eddakiika ze yamala erina obulamu bw'omulala eyagenda then mukuba abantu lwaggulo kabe basikaali kabe basawo kabe baki mubakuba lwaggulo ffenna tukimanyi nti amalwaliro gakola mu shifuti woowa aleese omuntu ku makya ssaawa bbiri nodda ekiro ssaawa bbiri ebitundu 7 ku 10 gw'oba walabye ku ssaawa bbiri ez'okumakya aba si aliwo kuba ye aba yabaddewo kuva kiro aba ahandinze ova batera kwanding ova ku ssaawa nga 3 kiregeeza ono gw'ozze n'ogwamu essaawa eno akunnyonnyole ku mulwaddewo asobola okuba yageze n'okujja ng'omuntu yafudde dda kyokka okutta omusawo omugamba tuula awo omutuuzizza nnyala omuwambye ono asikaali omukubye ne basikaali we batyo abakola emisana mu bifo ebisinga si be bakola ekiro shifuti zibaawo so
obusungu osalo kuba muntu wa domu buze ebintu nga byo mubuza ago kama twa tulo mulwadde ensambya nga gwa muwadde si ya mulabye ensambya ensambya ndoza buli dachi katutera nyo yita buli dachi katwa moto kezi yingira osalo kuba mubuzo mulwadde yajigiddo moto kanga bakaleta bana kati gwe no nyiga no kuba omusawo no mara no kwato obutambi no immediating omusawo omukubide ku mulimu obo wasikali omukubide ku mulimu chokade no butambi mutade ku mutimbagano kati ntebereza mu nganze tata oba mama wo mwana wange gwe nasomesa obusawo nga mulaba katambi mu mutuza nyala nga bani benda ba mbwe gali egali endiye enkola eri ku musawo yasoma n'omuzadde n'ateekamu obudde omwana asome afuuke ekyo kyali omutuuza wansi kuba gwe enkola ekulinnye ku mutwe oba okitegeera kye ŋŋamba tebereza peeni y'omusawo oyo ey'omuzadde w'omusawo nga tonatuuka ku musawo tebereza peeni y'omuzadde w'omusawo yasomesa omwana we naze nakaneri kange nkakeera ku makya kaŋŋamba kagala kuba kadokita nkatwala ku ssomero buli ku makya ndaba akatambi nti omutuuzizza wansi nga ggwe oluusi n'okusoma kwo kuyinza okuba mukadde wo yalemererwa oba okitegeera nga kwa kiboggwemu kati nze oddidde omwana wange gwe nsomezza obusawo omuleeseeko ekiboggw ekyo eky'enkoola mbwatuule wansi kinnumyanga nze ekyo kimu naye n'ono omusawo alina famire humiliation ndowooza ogiraba wejjira omusawo ono n'abyeko omukazi n'omusajja bawooyo omukazi awulira etya ng'abavubuka abakifeesi ab'eggaali basazeeko omukazi we bamutuuzizza wansi awo kemwatulagako omukazi wadde mbugamba ndi nno naawo ke baakwata naye baamala ne bankuba bubi nnyo oba okitegeera mba nja kuwulira bubi nga famire memba nga mukazi wange obanga omwana wange katoddeyo ne ku example abaana ennaku zino bali ku smartphone ee daddy those boys were beating you akatambi no katuuse ne mu makaago obwana bwo bukulaba taata bakutuuzizza wansi oba maama eyo na humiliation tetunatuuka ku physical damage ey'omusawo yennyini tukyali ku abafunamu kuba abo nabo baana b'abantu nga namwe muli abaana b'abantu era we mulumirwa nkulaze nti alumiddwa okuva ku muzadde omwana omwami oba omukyala n'emikwano kati tudde ku physical damage olaba asikaali nga bamuyuzizza emimwa bali bantu bakulu olowooza omuntu wakkubira okkuyuza emimwa abakkubye kyenkana ki abakkubye nno nnyo abakkubye nnyo oluusi ayinza okukuba n'ofuna permanent damage ku bulamu bwo musajja asikaali ayimirira mu musana afuna emitwalo 25 omwezi omukubi olubale ennaku ezo zonna tagenda kubanga akola oba ntegeera ezonna ennaku tagenda kubanga akola kyokka ne waanaddamu okukola osobola okuba omuntu wakubira n'oyika emimwa n'ennyindo bwoti aba akubye nnyo omutwe asobola naye ngajjola mwe yafunye entaano bleeding asobola naye ofuna permanent injury ku kawanga ngaye twalaba kasirye wano tiyagasi we yamukuba kati ali mu amerika naye asikaali agenda tuuka ddi mu amerika so ekikolwa ekyo ekyokukuba abasawo oba okkuba omuntu yenna kya kisiru kinyiiza kirina permanent injuries zosobola okuteeka ku muntu nga tezirabise mu time eyo ennaku 2-3 wabula zisobola n'okudevelopping after omusawo oyo oba omuasikaali n'abona naye agenda owulira nti omutwe gutandise omulumirira buli kadde lwaki baakwasa akawanga tekaalagirawo naye kagenda kamementu kampola kati nno gwe omusango gwa assault musango munene nnyo ebintu bino eby'eggaali okulowooza nti eggaali kitegeeza kutulugunya bantu eggaali erina kuwa security eggaali terina yes omuyimbi osobola okuba n'eggaali naye kuwa gwe security senga olumbiddwa in self defense not to use eggaali to attack others omusango gwa Tazali yeni mukomera guli omulundi gwali nti baalumba omuntu ne bamukuba ne bamubbako sente n'essimu
kati mumutu nulira kumukuba kumubako sente ne simu mumanyi biki byayita mutata omwana agamu mwana yamala wiki nambanga alinga ali mukoma kati omuntu wamala wiki nawo na tekitegeeza nti awonye permanently some injuries reoka leno gendo labo omuntu atudde namuyise tumuweyo ku sente na ye na agana yabadde ayagala bwagazi kumusiba agamba naye bantu obuteefuga tukukube mutu kuweko ku sente ntegeera eyo ntegeera isa ogabye yakidomola ntegeera eyo yekiboggwe sometimes abantu abo tebaagala sente sometimes abantu basobola okufuna humiliation eizo by affectinga tebelezanga munsazeeko ne munkuba okuswala kwemanako emotion nayo musobola okunnemesa okuddamu okukola omulimu gwange nga bwe nnina okugukolanga ntya oba okitegeera kati omwana mumukubye mumulaba miliyoni musanvu zisoboka katukukubeyo tukuweeyo omusanvu kati basudiru baani aba balina ennyingi senga bakeera ne bagamba nze baddaye tumuweeyo omusanvu tukukube ziri teri kuloopa kusiba muntu yenna tukuweeyo omusanvu twakuba nakubongola erinnyo tuli basajja bakulu erinnyo teririddamu kkula olina ggula ppya lyakyuma simanyi eryekyuma oba lisobola okuluma ennyama nga lino eri origino eriruma erya Katonda omusajja akubongola akukyusa akawanga ebintu bino byaviiramu abantu okufa kyali wange gwe nasoma naye AK-47 twasulako ku deeka yeemu ne palaso oyo era neewuunyiza palaso okujja n'awolereza aliyeni mu bintu by'okkuba abantu eke baagamba yakubwa ekikonde wano ekikonde kyatwala bulamu olya soogamba tebaamukuba nnyo teyajja na musaayi nekyatwala obulamu abo abaana babeera n'ebifirimu bye balaba bino ti kukuba olugalo lumu ne nkukulamu eriiso nkufumita ebiso biki waliwo rastone yali mu good life bye baalwana oba ne rabadaba oba naani bye byasula ne kali ya rabadaba ate nga bagamba rabadaba si ye yafumita muntu mulala nye yafumita ne kaakati waali oba okitegeera okusinziira mu mawulire tetulina bukakafu but bagamba mulala nye yakola ki eyafumita naye rasita yamala teyafa ku olwo olunaku naye yamala n'alwala bagamba abudomino kansa okitegeera nga kigambibwa alina okuba yava ku kiso ekyamufumitibwa mu ki mu lubuto rasita yafa eke ba omutwala awo ensambya wennyini kuba kati muyinza okugamba lwaki ensambya abeemakindye naye nani njogera ku buli omu gwasobola okulireetingako makindye awo so kyangwerebwa nnyo okugenda ensambya eke nze boy nali sikaabangako naye olunaku lwe bambikira eke ekiro ekyo nakaaba okumala ennaku ezi lwaki nali ngenda kukola na konsati yange kuba lwagaddamu kubira ddala bogo ya konsati nga wiikendi emu emabega mbadde ne eke nankolera n'akalango oba okitegeera omuntu akoze akalango nti sho eriyo mu wiiki bbiri maaso nkoze ne ka vidiyo bikiwe bityo that is our close bwe twali nga wabulayo wiiki emu shetuuke ne bakugamba eke yafudde yafudde ki yakubiddwa n'agwa mu kiyigo so Bulaadi Palaso simanyi kikyade kikuleeta kuwolereza aliye ne sikini n'eggaali ye tetumusalira musango naye tugamba nti amateeka go gakole ki gasale era kibeere rediyo yafa yakubwa atya mu bbaawo nsa yamukubira mu bbaala n'amusuula wansi omutwe ne gwatika oba okitegeera rediyo twagala twogera ebintu bino eby'okkuba omuntu alowooza nti nno wenkuyisaamukko ku ggaali balina bye bakyogera nti
labisa labisa mbo tulabisemu tetukuba nyo tulabisemu abana obamba lempeta ku mikono esala akuba empeta abanga akuoza ako ne kusala eyenkovu telivaawo Frank atambi nkola naye aina anengeri yenkovu naye bali babbi ne bamukola ki ne bamugezesa ako kati nene bulo ya wano ku nkovu kati ngafa aina anemisuwa isubolo guyuza wali abantu abaina emisuwa nango olumu enyiga gumanyo kujja wano bona basinga abantu ukitegeera ano muntu akoza ake empeta ati naguyuza kama kaweddemu ukitegeera so ebintu bino betulooza nti egaali mbu palaso yagambye nti onayamba okunganya ababbi n'abajja ku street n'abeera nabo ababbi baleke ku street street zimanyi bulungi nnyo ekyokkolera ababbi ku street gwe bakasimu bawaleti enaali weeri nga poliisi enaaba kutuuka enaali esobola okuba ki ngeri waliwo ebyalo wano byebagza nti babbayo n'ayokyebwa ababbi ne balokoka ne bagamba eyo yo tebabbayo so tebeetaaga muyimbi kukendeeza ababbi waliwo amateeka agasobola okukendeeza ababbi ag'eggwanga n'ag'abantu ag'obuntu so palaso excuse yo gyogamba nti bano abayimbi abalina eggaali bayamba okujja ababbi ku luguudo tusaba mubalekeko ku luguudo gavumenti erina obusobozi obulwanyisa ababbi kubanga omubbi oyo gw'oteeka ku ggaali yo gw'ofuna ssente aziraba era asobola okubanga waba mubbi abeeramu omuze olumu asobola okukubala gwe kennyini boosi we nawuliddeko omuyimbi omu abadde n'omuyimbi abadde ne bawunsa we emyaka mingi egisoba ne mu kkumi naye mba omuyi bawunsa oyo yanyakudde n'abinyika mu nsuwa wabiwulidde naawe wano ani ono omuwala kyoze ni beki yalina oyo driva omanyi gwe okuvuga omuntu n'agenda nawa miliyoni kumi miliyoni mukaaga nga gw'olinako enkumi bbiri omuntu oyo gw'oyinza omuyita ow'eggaali yo naye akulaba gwe akwata ifooni kati ye waagendako mu kivulu n'anyakula ey'omuwagizi naye senga ey'omuwagizi nayo tasobola gifuna olumu ajja anyakula yiyo okitegeera so ebyokweraliikirira nti nno abayimbi bana abajjako amagaali ababbi bajja kweyongera abbi batiisatiisanga bulijjo naye waliwo amateeka g'eggwanga oba amateeka ga sosayate agalamula mu nsonga eyo era yensonga lwaki kizibu nnyo okuwulira nti muzeeyi gundi yali mubbi yakaddiwa omubbi takaddiwa gwekasitoba omubbi okukaddiwa oba okwejjeeko wekka okujjako oba obisa peni wajja kugamba waliwo ababbi basendeza gavumenti abo baate balalamukko abo bakaddiwa nebino ebyobubbi ebyokunyakula nti tuli wano tukola ojonyakula ekamera osobola okuginyakula teri akuganye naye bw'oginyakula olina obusobozi obusukka boda siteegi eri oba eri wali waggulu nsuubira nti tolina kati kamera yo osobola ogitwala era naye esobola okutwala obulamu bwo tubalabyeko mu bivulu wano bakuba abaana jjayo amasimu okwate nabakubazi apakati yeso osobola okubba naye era akamotoka kapoliisi kabaawo kyobaa buli kivulu ekiggwa kaba kajjudde wali okayiseeko nga kakalu kaba kajjudde naye simanyi bapoliisi naye male batabuti kabuliwe ndi nkusiba simanyi oba batabuti kuba engeri gyebakwatamu senga tebakyali yabba mu kivulu naye yo sosayate esobola yo okusala omusango ogwo sigamba kutwalira mateeka mu ngalo nga bwemwakoze naye ogwo omusango sosayate egusalanga ogw'obubbi etera okugumala kkooti y'abantu etera okugumala so eyo yabadde ensobi okulumba abasawo bakuba kubanga wadde mwanyize nti munnammwe yafudde naye abasawo si be bamusse fenna tulaba insidenti nti emmotoka yabadde eno accident happen kuba kati waliwo era abafunye obubenje ne bafa abasawo si be babasse
wadate ya tuvumiliro kulaga jala kwa basawo kubate bali na kulaga jala yegolo kipa gwe nagambye yasemba kulaini wo yauliza babera batukoze echi batusunye so icho kyabadde kibi alien akomawo mu koti ku mande kigambibwa kigambibwa nti agenda kuletebwa mu koti yeyimirirwe ku mande kiri mateka Yesu waliwa abajaganyiza alien asibwe asasulire ebintu bye amateka ali abafu delo ate wachi bamuleta ku mande bamugamba 10 na meka bamugamba mwenda mu mateka mateka alo kibaita production warrant baso wolo kusiba nti ode mu January nebo boyina mu kasente nga baserebu obana omuntu owabulijjo ngoyina ne royal ategeera obulungi asobola okuwandiika production warrant ne bakunyiga mu date gyotabaddeeko ne bakukomyawo okutya okuliwo nti ate ne bodyguard we yaani oyo erinnya linvudde mu mutwe ate baatugamba nga Julio ate Julio ate ye byensambya byamututedda kati tumanye oba alieni ate bamuwa gundi ku mande ni kesi balese production warrant ate tebagenda muyu nga nti oba wakafuluma koti nga bagamba ate kati kugwe Zambia mubirabye nnyo koti etera okuta abantu ddala mu politics bato omuntu kugwa okwekalakaasa ayine bamugamba aliwo omulawo ogumukwasizza so awo tujja kulaba kuba polisi yavuddeyo negamba buli yabadde mu katambi wakukwatibwa ebiseera ebisinga n'adumidde ekintu ekyokuba awabeera accountable waliwo ajja okugamba aliyeni wamulabyeko mu kavidiyo yako saamulabye naye ate waliwo kavidiyo akagamba tugenda kumenyamuko ku mateeka kati awo tetumanyi polisi ye n'ekibala etya ekyo okitegeera kati nga ogamba nti ICC etwala pulezidenti pulezidenti si aba yakuba oluyi gaba majege naye era ICC yakola ki yatuuka kati Nsambya yegamba nti baguddewo criminal investigations okusinza ku polisi era buli yagenda Nsambya n'akolerayo effujjo kakumujjuutuka anoonyezebwa twogerera twawulidde nti Fangoni is a disaster, a deserted land. Teriyo muntu mu kibira naye ate tetegeeza nti gwalabye vidiyo eno genda ofuneyoko byoyagala ojja kusanga yo sino manzirandi justi noza awadde mukatambi we muludde mukko kata ataawe era kiba kyongera obuzibu mukama waabwe kubasonga makatukwate go tuletere bali bebe kulu naye yavudde n'agamba siyano kwogera ku bebe kulu ni yavudde n'agamba bakola buli ekisoboka kulaba nga alieni ava mu kkomera ekyo kikolebwa ku buli muntu olaba ne famire ey'omubbi ebe yagala omujja mu kkomera era naye efiirwa n'egamba banaye twafiiriddwa omwana ne Kenzo naye agamba kituufu sirabawo obuzibu bayimbi kulwanira muyimbi munnaabwe naye serving as an example nti abayimbi ebintu by'eggaali bino tuzze tubiraba ng'era tubivumirira muvuula bannamawulire muvuula mukuba abawagizi kubivulula oba okitegeera eggaali omuyimbi alina oba nayo naye eggaali ki beera n'abantu basatu bana for security tambula tekigasa ku bana bulenzaana eggaali ekola ddi ate era gaali quality ki security is about quality not quantity osobola okuba n'abantu kale kwantity olumu esobola okukola naye ate naye ejja kkumenya kuba teri muyimbi alina busobozi buliisa gaali ye era abeerako n'abantu nga basatu bana bategeera obulungi then kati bali abo babeera nawo nga tebatuukanga na ku mwenye yennyini nga bagamba nze tikyaliwo oli gwemperekeddeko abakweyungamu nabo baba bangi so twetaaga abayimbi basigaze security yaayo kuba bagyetaaga naye ebeere ya quality bebe kuulu oyo ndera omulaba n'omuntu omu oba babiri kasitanda ba kobbula wali waddako wa milita kobbula oluzi atera okubeera ne gaayo omulala awo
kati ya gari jo solo controlling anto sobola no jirisa no kujira bilira ndo za olaba e gari ya kobura musajja ayimiride okitegeera musajja alagika mu bantu nti gari si gari jo tunula no gamba ngakalinga akasazike nsawo ngakalinga akabbi e gari omuntu ayimira na kugamba wa security kati ka olaba magundi Julio ayimirira no mulandu Julio yakoze echi yayimiride so wobera ne ba Julio oyo bo ngabana kiba kimala kimala because nori agenda kukola kefuja tunido musajja nakolachi chiringa General Gaddafi General Gaddafi ngayimiride ku Bobby Watt ne Edi Mutwe kale no obo yakalokole fujjo because security eno nayo simuli sawa and security ino ku reactinga security ina nokutisa amukko ngate tumanyi ndi sengolu mbibwo sobolo batosobola ndoza mdero laba balunde mbwa oyina kwate mbwa ze biringa nene natamula mu town yonna era alaga nnyo embwezo abantu babu ze embwezo zibeerawa nti zibeera mu kikomera kiri kati bana ababbi banzi babutaala nziba ngoye kuwaya bamanya nti yewali yembwa tekitegeeza nti ababbi tebajja omubbi owaddala oba wa mundu yasobola okujja ne bano bapeti peti abatandika obuyizi okukola emisango abo bo bagobye so otunuulira Julio n'otunuulira Edi Mutwe n'otunuulira General Gaddafi oba ne Kobura nga mbutuufu n'owaba abantu be bayimiriddeko tobaagala era ng'owulira oyagala omuyisaamukko ojja kwefugugambe naye kisajja nekinkwatako ne buli lw'oliba n'eggaali ng'eringa munyeera nga bangi yes basobola okuba bali dangerous ne bajja kulema okumanejinga n'oli ayagala okukolako efujjo ajja kutestinga kuba abaabalaba nti abakolaki abasobola so abayimbi tukyuseemu olumu neerabira nti nava kukuyimba abayimbi mukyuseemu neetekemu inayenze niwe osooza olabirira eggaali kuba omusajja wabanga ye General Gaddafi olowooza alyo sowani yabbeko oba Kobura oba Edi Mutwe gwe gy'oliira chipusi Neko ko munyumye omusajja asoga mama mpeyo ekibakuli kyebyenda. Naga sina kyenso bola kulye wano. Mumpeyo enkoko. Namba. Tereje yasabawo. Ono mune na asaba bulala. Nega yeta iraja kwa galaba. Tebujja bukole. Bugenda kuwe bulolo buto. Ko omusajja ayino kulya malabo kebuke. Ngatona bana gali. Ya quality. Ero soko kubango kakoze bulungi nge sente zo wezili. Ezemmere kyekisookerwako ezemmere zirina okubaawo kati nze sina busobozi buliisa bantu bangi sina na busobozi buliisa muntu omu nga nange kennyini nkyetaaga okulya nze eggaali ate aba King Mike abeera n'eggaali oyo gwayimba naye baba ate bombi bakakole okitegeera so ne ali na so kubera kangambe wano Ibra Kabadia wano Julio wano komanda mudogo ne bakakola ne babira basatu nga naye kwalite ene gali ene nene sere bisinge kumenya ne mba deke wa GNL nga ine gali pitirivu barapa nga chikumi bali yao ne mubozo bali sota koyo boy bagulirizawo yakawunga neyebijanja neera yamaliriza egaali emukoze eki emumenye era nga ewalabye nti badduse si bwe kiri era bakutte Julio abasigadde bakoze eki badduse we bati oyo abeerangwa egaali ng'ekuleetedde ebizibu kuba eggaali erina kukuyamba n'eggaali weereeta ebizibu era eyitamu bwetyo ezaba n'okumala emyezi mukaaga nga tebanadda nga kati awo baagenze agamba ai tulidda omukulu waalivaayo era ze webeera alieni skin sooka neŋŋamba kati baani abanvuddemu mu kaseera wensinga obbeetaagira kuba eggaali yandibadde kubaganawo ne poliisi talina gyagenda naye olaba eggaali yatandise kitegeeza mu kaseera akazibu esobola okulekawo ate olina nsonga lwaki oba nayo but anyway in my opinion, from my point of view, alieni nsambi hospital inachemu wudeko kugamba nti omurwadde
yajja era injare yali bwete. Then police ja kunonyereza. Ye yali mu motoka impact yali ya amanyi size ye motoka solo sule ekisenge. Wana aka motoka akatono kasule ekisenge. Singa kabera mu akavuga nali nnyo muliro na atomera. Na yate nene solo kyesulirange tegudde etoguse yokka. So bajja kukebera ekikache motoka balabe bapime ebipimo byabwe. Bamanye ne speed kikwe inzo kubanga yabadde ku motoka eri ku speed 5 nayo kusula ekisengo ba 10 oba 0 nayo 7 ibanene bulala simanyi wabizito kibwebe baddemu so echo kye nyinzo kubagamba olunaku lwa lero tufundikire nachi ndiwe tukwata okutambi I know you get there chindu omanyi nze mbera mu kamera wano mbadde mu emyaka kati singa etaano abantu bandaba naye basobola okumanya lwaki bandaba ku final channel webati mu kamera eno ne batandabako sindi ne simu sizirine ezikwata ziserefi naki mbirina but I want personal life kati ensobi abakulu bano gye baakola oba abakulu b'ennaku zino walaba abakuba puriti nikolo ne bakwata obutambi gye baakoma walaba abavuma president ne bakwata obutambi gye bakoma lwaki weefuula weewaako obujulizi olage nti nze ndi waakabi okumanya ndi waakabi neewaako n'obujulizi tuyiga okozesa amasimu kuba newandyegaanye ogamba olwaleero tugenda kumenya ku mateeka nga katambika kako kasimu kako gwe kennyini oba okitegeera abagenze mu ddwaliro bakuba bobe nyini bewaako bobe nyini obutambi olumu CCTV kamera banyino gamba zawadde teziriiko ng'osobola okwegaana naye kati obutambi bwammwe mwene embeera naye ne mubulijjo tukendeeza obutambi bannaayi oli omusajja w'egundi yaani baluteza yali abantu mu 400 video tapes wano waliwo wano abalaba ku final channel nga bali mu wanukke bali abantu nete bali na dakatami wa daka julizi na kanti bali balidde ku muntu nawe omusajja oli mu office osibye ttaayi wekutta obutambi kiki kyokuuma lwaki weekuumirako obujulizi muyiga obuteekuumirako obujulizi kuba ebiseera ebisinga obujulizi obwo bwokuuma ate bulabisa ggwe omuntu n'agamba ye omusajja esimu agifunye bukulu kitegeera bukulabisa ekikolwa ky'oba okola bwe kabanga kakuba kalango kakwata okakubi bwe kabanga ka promoting kintu kyonna vibe obutambi obulungi naye kati okuba political okutta akatambi okuba omusawo okutta akatambi okwata ani oli aka embadiya nobati okutta akatambi so abantu mu sinari eyo okwekwata kwata obutambi batandika okubeera nga buli w'oba ofunye ekizibu eitha bagenda kituuma sitanti oba oluusi bagambe eyo yeneeyisaayo teri amanyi neeyisa yange off the final channel lwaki sigibawa seekwata butambi kujjako yona ne status olumu ntera otteekayo ngaaseno yakubye naye there is too much about me that can't be known that is known to me and to those individuals abankwatako oba okitegeera so tukendeeze ku bintu by'obutambi awo tujja kwerabisaamu nga ffeffe nnyini kyekyo katulinde ku mande tulabe alien skin oba afuna bail oba nsambya ate naye eyongera okugiwunyisa oba ogwo gwasalt gwo muzibu oba bali babakebera ne bagamba owaayo babaweeyo omusanvu kuba omusanvu gwo weeguli ogw'okwesasula abakubiddwa sikali omusimbula miliyoni musanvu oba tomukoledde omusawo yo omusanvu gusobola omukaa omusawo tumuteeka kwana miliyoni nga ana asatu then you look at the cost of your gaali okitegeera n'obalamu opportunity cost wano kyekitambula mbe ne gaali oba naye waye producer onjoseza nnyo omusana naye almont aba enterprises uganda limited tutambula nabo ba real estate bakugamba gwena basangibwa nansana beera nga ddala mu butuufu obeekwata ayagala poloti ayagala ennyumba ayagala kye namba esimu eyo gikubeko nana habo mafuashi tuli munaku nkulu tugenda mu festive season za kulya naye ebintu tubijja buli lunaku kale era nnaku nkulu abantu bwe bagulira akadagala kannana basenya amannyo
amarwade gawone agata narwaro gakumi ekiswe kibimu kamwa kozesa nana eke kiswa kigobe kuba zinsawa za kuogera nabantu so ekiswe kibya kigobe nano oyo akisobolira ddala nawo ali ebweru solo katumya anune bakakuweleza Haji Yasini Kizza musomi wadduwa toba na bizibu kuva mwaka guli oyingire ne muguno otwale ebizibu kino musajja ayisemwe dduwa ali wadduwa nga ajisamzuzi nekolerawo wona wona jogezeseza yonna osobola okugeza ako Haji Yasini Kizza nakusomera ku dduwa mbadde zanero oguliwa ogwaseno atengu kulike nagukubye olwalero tulinze Mani U ngekubwa ne kochi wa mpya we out.